Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa volleyball wano munda mu ggwanga ekya Uganda Volleyball Federation kironze tunnel akonyi Peter okutendeka ttiimu y'eggwanga ey'abakyala egenda okweta mu mpaka z'okusunsulamu abagenda okweta mu mpaka za All African Games ezigenda okutegekebwa e Ghana omwaka guno. President wa Uganda Volleyball Federation ya gamba lakonyi bamina mwesu bilingi okutwala ttiimu eno mu mpaka ezakamalirizo. Aina experience ya amanyi nyo nti ekisoka muyivu wa level 3 mu qualification ate ya coaching akoda national team siwe usose ekyo kubiri acha alimu coach era coaching nkumba KCB. Lakonyi mkogera kuna fe atutegezeza ngabwa ise timu ya bazanyi makumi abiri okutandika okutendekebwa ngabano bagaya kutandika okutendekebwa sabiteja. Tuesdays 5:30 to 8:30 p.m. It's not residential at all for the next 6 weeks. Now the reason for this is that teams are heading into playoffs and that's a very tricky period, but after that we will have after that, for the next 4 weeks after that, we'll train twice or even more. And we'll also train from here and maybe Lugogo. Mpaka zino, zisubira okuzanyibwa omwezi gw'omukaaga era Uganda Volleyball Federation etaddewo okusaba okukyaza mpaka zino. Twataddeyo okusaba batutunulemu, batuwe omukisa mpaka zino tuzize tuzitegekere e Kampala. Kituwe omukisa gw'amaanyi nnyo. Wetubanga tuzitegekedde Kampala ekisookera ddala nti tujja kufuna abawagizi n'abantu baffe okujja okulaba era abawagizi bajja kutuwagira nnyo ate omuwagizi nga bwe mumanyi omuwagizi wawagira omuzannyi omuzannyi addamu amaanyi agatali ga bulijjo. Empaka z'okusunsulamu zigenda kwetabamu amawanga 12 okuli Misiri, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, South Sudan n'amalala. Nsonga ya kadde